Omulungi andaba mpuliriza nkwaniriza nnyo mu programu ya Fene Nganzi yiga eddagala lyo. Olina omutesitesero mwanjizi. Omusawo yakuguka mu ddagala ly'obutonde ddamulira sempuma. Stinging needle. Stinging needle. Omunyango. Guno gwe gumu ku bikolo by'eddagala ebikyasinga okuba eby'amaanyi. Kubanga gufumbekeddemu chlorophyll. Chlorophyll ekirungo ekyo ekya kiragala kiyamba ki ku muntu? Mu kulwanyisa kansa, ekikolo ky'eddagala kino kisaale mu kulwanyisa kansa okolo. Era stinging needle ono sobola okumukozesa okulwanyisa omugejjo. Omulandira gw'ekikolo ky'eddagala kino stinging needle oba omunyango tugukozesa mu kuleeta amaanyi g'ekisajja tukolemu powder omuse omusajja anywengako tagenda kulwa maanyi ga kisajja bwowulira ennaku zino ge bayimba lino ly'eddagala. Kakati omunyango guno era kola ensaano oba powder omukozese nga ng'oteeka ku majaani oba ojja kuba olwanyisiza kansa. Ge gabeera amajaani ga aga buli lunaku kansa n'okusala omugejjo. Webale nnyo munnange okutwagala ate n'okuwuliriza program. Abatwagala eyo yonna ebulaaya abali mu Americas oba North America ne Southern America n'obubaka bamu abali mu Asia oba Asia Australia ne mu Africa mwebale nnyo okwagala programu zaffe. Oba oyagala ebisingawo okumanya kiki ky'osobola okukozesa okwejjanjaba osobole okuwona endwadde zinnamutta. Tuweereza obubaka ku ndagirira eno oba ku WhatsApp 0785555270 oba 0759 493049. Stinging needle omunyango.